kwaniriza nnyo okutuwaye program gye tulooza nti ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omumaaso. Nze Frank Alisimi, kwaniriza n'okusenga bwe gwali gubadde. Now, on the bench olunaku olwaleero nina omwami gwe muludde nga munsaba ku Facebook, ku Twitter, ku messages okusimu neŋŋamba nja kumuleeta. Era olunaku olwaleero mmaze nemufuna. Aba abadde wano mu Uganda abawangaliddewo ekiseera ekiwanvu ng'ate munyumirwa music. Waliwo abayimbi bemujjukira okuva myaka awo egy'enkaaga, nsanvu, kinaana n'olunaku olwaleero nga bazze bakuuma omutindo ne kilaasi. Kaakati olwaleero nina omukulu Dani Mugula. Ssebo, nsanyusa okulaba. Nange nesimye okuva sanga ssebo. Oli wa mutindo oba wa kilaasi? Ndi wa kilaasi. Waliwo era agamba nti abayimbi obaawula, waliwo ababeera simanya ab'omutindo, waliwo ab'erinnya. Ndowooza ggwe ogatta byombi. Byonna mbitwalira wamu. Erinnya n'omutindo. Yes, sir. Ssebo, nange nsanyuse okubasisinkana. Wetuli wano. Okubaako bye twogera n'eri eggwanga okumanya nti gye nkyaliyo gye ndi. Tuwayeemu ate. Abantu baakwagala nnyo wano emyaka egya okusinga ndowooza nsanvu. Okuva mu nsanvu. Kuba nze ntandika mu 68 eyo. Naye okutinka okwatiikirira myaka gy'ensanvu. Awo wonna wonna nga Dani yaliko mumwa. Tukula awo tulaba buteepu. Yes, mbujjukire obwo nga kuliko alubamu gundi waliwo eneyaliko oluyimba bulijjo kaadi kozi ne nvaako ndi mufumbo. Baagiyita bati wagituuma linnya ki? Era bulijjo kaadi ye bulijjo kaadi. Ye alubamu eyo. Ye alubamu eyo. Ndi mufumbo era ndi mufumbo. Najagala nnyo nga akayimba bwe kamala ate nzizaayo ne peeni ne nnyola. Bwanyumira nnyo abantu. Okyali okyagenda mu studio ennaku zino? Era nze sinnavaamu kubanga nkyali n'obuwagizi. Kituufu. Omanyi bwe batalina buwagizi. Kisobola okukujja mu system n'oba nga togira. Weezuula weka nti sirina kyenkola. Sikyalina kyenkola. Naye bwe mbanga byendeeta balya. Sirowooza nti ne bw'oba mufumbi ogayaala. Olina kweyongera bweyongezi, olina kweyongera bweyongezi. Kale nange nkyalimu nnyo era mu bbanga si ddene, ngenda kuleetayo ekipya. Mu mwaka guno gwennyini? Yes. Aluba mu nnamba oba singo, diweti? Anti kakati ebintu bigenda bikyukakyukamu, kuba luli tubadde tukola aluba mu nnamba. Naye kakati oli ayimbayo oluyimba lumu n'akola lonji. N'ayoola omudidigu. Nayimbayo lumu n'akola lonji. Kugwa ebintu zitusobedde naffe. Kivudde ku ki? Eddanga omuntu bw'aba talese ennyimba zisukka ttaano nga tufuna n'amaanyi gagenda kugula music we. Enkyukakyuka ejjamu buli kintu. N'olwekyo kubanga kati olubereberye twasooka kuyimba ku buyinja. Tuyita obuyinja. Kakati nga tuyimba ennyimba bbiri. Olaba bwe tuva ku bbiri ate ne tujja ku kaseti ey'ennyimba omukaaga. Owulire? Kakati tuvudde ku kaseti ate kati tuli ku sidi. Ne sidi yadibye dda. Ne sidi naye edibye. Kugamba kati ebintu bigenda bikyukakyuka naye ate nga tulina okutambula n'omulembe nga bwe gugira ki? Bugenda. Kutambula. Olwo ne Dani Mugula atandike okukuba singo. Sajja gwe twa. Ebintu nga bikyuse bubi. Anti ebintu bikyuse kubanga olina okutambula n'omulembe. Tojja kusigala mabega nti nze wennakolera wennakolera. Bw'olaba nga kye kiriwo, kye kitambula, olina okutambula nakyo. 68 ono okuzzaayo emabega. Kiki ekikusendasenda otuuke okuyingira mu music yo? Waliwo abayimbi abaali bayimba mu kiseera ekyo. Waawo abayimbi tebaali bangi. Baali batono. Ng'ate okusinga tufuna b'ebweru ng'ab'e Kenya, Abazungu, kugamba amawanga agatwetoolodde. Naye nga ffe wano nga ffe twali batono okutwalira wamu kubanga abayimbi bazze baala mu myaka egitali mingi nnyo. Naye nga okuva emabega ng'okuyimba okujja okufulumya oluyimba kizibu nnyo. Era ekyakireeteranga obuzibu kwe kuba nti wano tetwali na studio zimwe tugira ki? Gwe mukwatira nnyimba. Ng'olina kugenda Kenya
atenge Kenya olina okufuna obusembi okuva eno mu bayimbi abakulu ne bawandiika ebbaluwa ne bagigobereza nti Dan Mugula tumuzudde asobola n'ogenda nayo ne weeyanjula n'osooka webakwata ennyimba zo kale kyali kizibu ate nga n'abayimbi mu kiseera ekyo nga bw'omanya emirimu bwe gibeera okusemba byabangamu oyo obwezi goolo byalingamu obwezi goolo kale yabanga chance okulaba nti bako olwoba kusemba nga basinziira ku ki anti ku nnyimba zo z'oba oyimba kuba akati ngaffe abaakadongo kamu ng'okwata endongo yo n'osaabula bulungi n'okuba oluyimba lwo olina awulira naga nti tusaanidde wano nga tonnaba kugenda tonnagenda olwo ne balyoka bawandiika nti n'ennyimba zennyini zaalina ne baziwandiika kubanga oyinza okutuuka eri ate n'okyusa owulidde kale eyo yabanga komishoni nga kalenga akakiiko kakati awo kyabeerera kizibu tubulamu akakiiko bwe kati ennaku zino ebintu munnange akati byagenda batuwemudde ne bakamala bumazi ebintu byakyuka kubanga byandibadde sibiringa bwe bibeera kubanga byabulako obulabirizi pozikangambe bwe nti olwo n'ogenda e Kenya n'omalayo olwo ennaku mmeka okurekoodinga nga kitwala bbanga okusinga mwagenda ng'abantu bangiko tewateranga genda muntu omu abakubi baaba ebivuga otambula nabo wagenda ffe twagendanga ffekka b'ebivuga babeerayo mu situdiyo ogenda n'abaana baking bebo ate mmwe bennyini mmwe mwekolamu omulimu ogwo kubanga otuuka eri ne mu hoteri ng'eyo oba munaasula ne mukolamu nankani n'osobola okuba nti ebaggwe nziriramu bwoti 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 owulidde kakati nga mugenda nga mulikoodinga buli omu ennyimba z'abaasobodde okurikoodinga kakati bano abakubaakinga mwasookanga ne mukola eno rehaasa okutuuka eri ku rekoodinga burikoodinzi teri kuyisamu mwatuukanga eri kwegamba mwatuukanga ne muwumula ne mufuna oteri musobola mumunaagira ki we munaasula kakati mukubeera eyo nga kubanga era ennyimba si zonna nti zaali naddala ng'ezaffe ezaakadongo kamu nga sizi ez'okubaakinga ennyo abantu okuba nti olina ennyimba ezibaakingibwa kujja kompozi aba bbandi abo bo bwe baavanga eno nga bagize eki bamaze okurasingamu naye ezaffe si nnyingi nnyo osansabula luyimba lwo n'olukuba n'olusuula wali dakiika 8 dakiika 10 naye ate ne munnange ate olwo zaabanga ntono edakiika zemwakolera zemwayimbiranga zaali nga eddakiika 3 isibu era bw'ofuna kyavaawo ennyimba z'akadongo kamu okuwanvuwa kaseti zino ze zaaleeta okuwanvuwa ate n'ekyokubiri kwegamba luli tekinologi eyo yaba limitinga yabasangako ekkomo ndoza enkola y'amayinja ago yali erina okuba nga bagirinamu ebiseera kwegamba nga bagipimira ekiseera werina oba ejjinja tesukkawo era oluyimba lwe lwasukkangawo nga balugira ki balukendeeza balukendeeza balusalirako awo waakiri kuba ennyimba zaagira ne ziwanvuwa nzijukira oluyimba lwa basudde abakyala ba bbeeyi dakiika 15 naye ate ezo zonna za mulembe guno ogwa kaseti gwe mbadde nkugamba nti kaseti zino abayimbi ndowooza baatandika okwegazaanya ne bawandiika biwanvu ate nno abakongo be baatuleetera obuzibu nabo kubanga be baasooka okuyimba ennyimba ezo empanvu ne bakuba akayinja ako ne bakuba ne bakyusa n'erudda oluyimba lwe lumu gamba ngeza Frank ezo ndoyinza okuyimba wano n'otuuka ejjinja okyali kuluyimba kale no ne kadongo kamu olwokuba nti tulina ebigambo bingi twesanga nti ate ffe kyatuyamba buyambi so 6-8 wano bakyaba baani abaali bayimbaawo 6-8 eri wamala yaliwo omugenzi Christopher Sebadduka yaliwo kawalya yaliwo banakibuuka kyambadde abo bonna kyambadde ono omukwano gwange nali Andrew kyambadde abo bonna be baalimu nga be bali ku mulembe awo so owulira bayimba naawe n'okwatibwa ekinyegenyege ekinini ennyo kubanga nze ate okusinga ennyimba eza Wamala kugamba Wamala yasinga ennyo okunnyumira mu bayimbi ab'ekiseera ekyo yannyumira nnyo
era ndowooza nti kwe kwava okusikirizibwa kwange okugira ki olwo yali alina nnyimba ki zinnabutono zinnabutono yalina kamadi izo za jo waliyo ziri Josephine akwagala ezo zonna ezekiko ekyo naye zino zikamadi za jo So nkaga munana nawe wegatta ku ttiimu tebaakulaba bubi banyumiza abayimbi edda tebaali ba ekintu kye nnakola kyali tekyetaaga kuyimbirira kubanga nze okugenda kwange okulikodinga amanyi twalinanga ekivvulu kye tuwegattamu ekya Radio Uganda nga etegeka ebivvulu buli myezi esatu abayimbi abaakuno abayimbi abaakuno abalina ebitontome ennyimba ez'amaloboozi ffe bakadongo kamu ebikwate kugamba ne batukuŋŋaanya ate nga mu kiseera ekyo tewaaliwo omukisa gwonna gwa kuyimbira bantu temwakola bivulu byali tebinnabaawo nga muyimbirawo olwo anti kye nkugambye namubbaala yadde tosonamwawoko kwegamba waliwo abantu ne banyumirwa waliwo abaali bayimbira mu bbaala oba mu ebweru naye ate nze saakikola saakituukako wakomanga ku recordinga abantu ne bamanya oyo Dan Mugula saakituukako nze naye kwe gamba ebivvulu ebyo byatuyamba nnyo nga tukolera mu National Theatre kwe gamba nze mwennava nenja nsisinkana omwami omugenzi Ekirasikawalya olwo nga y'omu ku abo abasemba abagera ki abalaga Nairobi abagende Nairobi kubanga mu kiseera ekyo ekivulu ekyo nze nasinga era oluyimba bwe lwasinga ne luba lw'amaanyi era ekiro ekyo kyennyini netugenda e Kenya sente wali wazitegesedda sente ezo munnange tetulaba ebintu kati naye nga bali be bakusasulira olugendo abastudiyeri be bakusasulira ebyokulya nokutegeeza baabafunamu nnyo batufunamu okutwalira wamu naye mwaperforminga nga nabo webali awo music yali tannaba kutabanga bw'olaba kaakati naddala owaffe wano kubanga kankozesa olulimi nti abaali bamulya kaŋŋambe bwe ntyo batono bazze baalabwaza okusinziira ku kintu ekitukituusizza kuba kati buli nnyumba gy'oyingiramu sirowooza nti tojja kusangamu ki waliwo omuntu awuliriza music ddala naye ekyewunyisa luli nga music tumuwulirirako ku radio wokka oba si kyo waalingawo ebyuma bijugu box ebyabeeranga mu mabaala tewaalingawo bantu ba sekinnoomu babiina mu mayumba gaabo ebyo tebyaliwo ate oluvannyumako baaleeta nanka zebayitanga radiogram pozi ne baleeta record player awo ne zitandika kugenda nga ziyingirako mu mayumba naye ng'ate emabega wali nga jugo bokisi yeyokka yeegira ki yekuba amayinja bw'ebeera wano ate endala ojja gisanga mukono byali bizibu omuntu alina kutambula okugenda awulire kulimba lwagundiadeeka naye akati kya mu kisa nti buli woyingira muziki kati abonye buliwamu katukomewo ogenda kutandikirawo mu kitundu ekiddako ndi ne Dan Mugula tovawo.